A High Court judge, Judge Emmanuel Baguma, has dismissed a bail application by retired Count Dr. Kizza Besigye and his colleague Ajobedi Lutale on grounds that the applicants have not clocked the mandatory remand period of 180 days to be released on a mandatory bail. As per Article 23(6)(c) of the Constitution of Uganda, court was also of the view that there is no evidence before court that indicates that the accused were remanded on 20th November 2024 by the General Court Martial as they allege, since on the court records it shows that they were remanded by Nakawa Chief Magistrates Court on 21st February 2025 after being charged afresh. Article ya 23 alinga agimenyewo eyasemateeka alinga ajoverthrowing agisazizaamu. Mulamuzi Emmanuel Baguma akaza amaaso n'agamba nti Dr. Besigye tannaweza nnaku 18 ku remand. Ekirabwa n'ayonka n'ayogera ebigambo mu rulingi ye ebitalina mutwe n'amagulu nti ye ennaku z'amanyi zitandika nga 21 omwezi ogwokubiri omwaka guno lwe bamukyajinga e Nakawa nti ebyo bya General Court Martial ye tabimanyi. Ng'akimanyi bulungi nti Dr. Besigye yakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwa Novemba omwaka oguwedde n'atwalibwa mu General Court Martial. General Court Martial n'emuweereza e Luzira. Mukulu Emmanuel Baguma akimanyi bulungi nti e Luzira batwalayo bantu bayise mu kooti, si police station, si police post, okujjako ng'ayagala tugamba nti ebiseera ebyo Dr. Besigye yali mu safe house e Luzira, maximum prison nga ya safe house. Ne bw'abanga yali Luzira ng'ali ku remand, ennaku ezo oba olina okuzibala. Kati wagamba nti ezo zaali poteya, ezo zyo tazibala. Katwebuuza Dr. Besigye yalinga be bayita balooja nti yatuuka eyo ng'ali ku lulwe. Judge Baguma was also of the view that the applicants failed to present evidence that there were proceedings in the alleged General Court Martial, to which court cannot rely on hearsay by the applicants. Buli kimu kyonna mwekiri mu affidavit gye twateekayo. Eraga olunaku lwe babakwatanga 16 Novemba omwaka oguwedde, affidavit oba obujulizi obwo ne bulaga nti babatwala mu General Court Martial ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'E11 omwaka 2024. Affidavit yemu neraga nti General Court Martial bagiyimiriza okuwulira emisango egyo nga 3 January omwaka guno. Era affidavit neraga nti nga 21 omwezi ogwokubiri lwe babatwala mu kooti e Nakawa. Ebyo byonna tebiriiko abiwakanya. Amateeka agagamba singa oli aleeta obujulizi obulaga facts oba ensonga nti eyeeno bali booza nabo ne batagimenyawo ino gitwalanga gospel truth. Kakati kuba ku kigambo kwebugulaza kiba kinene, kiba kifaanana ekinafunafumu, kuba kwebuzaabuza okugamba nti ebyali mu General Court Martial tabimanyi. Kwe okunoonya obusongasonga bwe nkugambye asobole okwebalama ennyingo ya 23 emugamba nti Besigye kuba yaweza dde ennaku 18 ng'ate alina ogyewala ekyo kyabadde anoonya. Abadde alina okunoonya obukubokubo bw'ayitamu okulaba nga article ya 23 Besigye agyebalama. Court added that although this is in public domain, that the accused were arrested and remanded by the General Court Martial, court cannot rely on this without evidence, and that in doing so, it would amount court to ascending into the arena of the case and gathering evidence which is not legally presented before court. Okuva nga 2 omwezi ogw'E11 omwaka 2024 Dr. Besigye n'Obedi Lutale nga bali Luzira okutuusa nga 3 January Supreme Court nega nti General Court Martial teina buyinza kuba civilian. Ne basalawo ne bakkiriza nga 21 February ne bamukyusa n'Obedi Lutale ne babatwala e Luzira. Ebyo byonna obujulizi twabutwala mu court. Naye ye yakutta akaso n'asalako ekitundu bwe ekya General Court Martial n'akikasuka eri n'agayiza ennaku tazibala.
ekyo kuvvoola ssemateeka ennyingo eya 23 kwerabira nti ssemateeka eyo yajja kujjawo bikolobero bifaanana nga weebityo ebyogga nti osibira abantu ebweru w'amateeka ne babalaga tebalina mwasirizi tebalina bwenkanya. Kitwewunyisiza nnyo okubanga omusajja asazeewo bw'atyo naye kirabika no kiri obvious kyeraga lwatu nti musajja wattu abadde anoonya busongasonga bwe yeekwasa agobe bail application tewali kirala. Omulamuzi eyasooka Comfort Kanya naye bw'atyo bwe yakola yagamba nti Dr. Besigye n'Obed Lutale mutuusikiriza obukwakulizo bwonna obwetaagisa okufuna bail naye tulina okutya ndi bwe tunaabata mujja kutaataaganya okunoonyereza. Kaakati okunoonyereza bagamba kwaggwayo kati wabadde tewali nsonga yondala yonna gye bayinza kwekwasa kwe kunoonya obwo obusongasonga obutakwatagana bamumme bail. Ennyingo eya 23 egamba nti omuntu kasaaweza ennaku 18 olina muta naye njebalamye ntya njiyiseeko ntya kyabadde anoonya n'afunayo obwo bupanyapanya obukubokubo n'agamba nti ennaku nze embala zino okutandika mu February sibala ziri eza General Court Martial n'akasuka eri. Although the applicants preferred their application on the case of Besigye Enoch versus Uganda, alleging similar facts concerning the mandatory bail, court was of the view that the facts in this case were different from the applicant's application, since the accused were remanded by a civilian court, not the General Court Martial as they allege. Judge Baguma also based his reasoning that since the accused were already committed to the High Court, therefore it's prudent for them to concentrate on the main suit rather than filing bail applications. Fayiro n'okutuusa olwaleero tebannamanya waweeri. Bagamba yina okugenda mu International Crimes Division ICD. Nayo teriiyo. Kaakati ate ne bagireeta eno mu Criminal Division gye bataagiwa. Teina na mulamuzi ayina giwuliriza. Kaakati ogamba otya nti omusango guwulirwe mangu nga ne fayiro tebannagiwa na mulamuzi. Mumubuuze Justice Emmanuel Bagoma mulamuzi ki gwe bawa fayiro eyo okugiwulira agenda okuwulira omusango at least teri maaso ge. So okugamba nti ewulirwe mangu nga tennaba na kuweebwa mulamuzi agenda giwulira kiguumaaza. With this, he directed the Deputy Registrar in charge of this court to immediately fix the main case for hearing. Tugenda kwogera ne Dr. Besigye n'Obed Lutale okubawa ebirowoozo ffe bye tulina butya bwe tuyinza okugenda mu maaso nabo okutuwa instructions ku kyekiteekeddwa okukolebwa okulaba nti fayiro eyo eya bail application ekyasigaddeyo yo tugikutteko tutya kubanga naye eriyo Emmanuel Baguma ate amaze okulaga nti teyeetengeredde tajja kutaputa mu bwenkanya. Fayiro eyo yo tuyisaze magezi ki ekyo kitugendako kulaba ne Dr. Besigye. Kaakati ffe tugenda kutuula ne bannamateeka tutuule n'ekibiina wano abakulembeze ne Dr. Besigye n'Obed tugenda kwogera nabo tulowooza nti tetwetaaga kuddayo wa mwami Baguma kuba tulinayo bail application endala mujjukire eno yegenda okuba eyokusatu twasooka eri eyasooka ewa Comfort Kanya eno eyokubiri yabadde wa Baguma. Kakati ffe tusaba nti eyokusatu already yagifikisinze maaso ge tumusaba nti alaze ekyekubiira alaze nti amateeka tajja gataputa mu bwenkanya era tugenda kusaba abakulembera kooti nti eyo fayiro munnaye giveemu tugende tugiwe omulamuzi omulala so kye tugendako. Retired Colonel Dr. Kizza Besigye and Haji Obed Lutale filed their application basing their grounds under Article 23(6)(c) that allows any person who has spent 80 days without being committed to High Court for the trial on criminal offences to be released on a mandatory bail. Retired Colonel Dr. Kizza Besigye, Haji Obed Lutale and Captain Oraru Dennis are accused of treason and misprision of treason, which offences prosecution alleges that were committed in Kenya, Uganda, Greece, Switzerland, among other places. This case was transferred to the civil court following a Supreme Court decision that barred the General Court Martial from trying civilian cases.